SB4 Media feno Tuggussa Enssonga omukulu n'omuto ensonga tuzigonjola likinga commentinga subscribinga elisesa obisanga yoku SB4 Media yefe Tuggussa Enssonga. Can you go ahead? Yes. Hello children. Video eno njikoledde Maama Fina. Maama Fina sogerangako ku linnya lyo mu bubi. Era nsaba mumuntu agingireko oba ontambulizeeko video eno mpaka ng'emutuuseeko. Bw'oba osobola okunnyambako nonzizaayo n'ensoma. I will be so excitement, mami. Ndirwedde okuweerera mpaka lw'onaamala. Amulwedde okuweerera mpaka lw'onaamala. Ati nze Mukunja njagala nkuwe obukadde buno omaleyo poloti. Maama ya Mukama taata. Mukama wowe. Buubuno ogenda omaleyo poloti kyo ekizibu kiggwe. Kati wamukubamu makooko mukubeemu. Maama. Bannange mami. Mama. Banaye Maama Shiba ne Shiba. Poloti yammwe weddeyo ebyokusonderera biwedde mami. Mukubeewo amakoko gammwe. Kuliko ne balance. Oyogera nani? Njuga ni Maama Fina Bulenga. Ngene mulaza sente ku Wamujjawa? Ku Facebook. Kadabe namba. Namba abade navuddeko. Anti ogirabe. Eno si namba ya Maama Fina. Wawe! Gavumenti otuyamba. Senga ne data fayo. Tuyamba bannange. Bakubba. Kusaba kwa banji n'okusala ku lugendo n'okutangira ku bafe abasusse mu kwerimbika mu lya Maama Fina erimise mu linnya lya Maama Fina ku Facebook abafere abetaaga obujanjabi wamule kansolingi akusande omusanga Bulenga nga bulijjo okumenya ebisingawo kubira Maama Fina ku noti 782 95 17 abirimuemu ne ku noti 772 45 99 kagamunya yefe Tuggussa Enssonga. Abaisiramu assalamu alaikum yidi amrufitiri. Idi arufitiri aduka. Arufitiri. Idi arufitiri munamwenna basamwe bale kusiba. Umola ngami nti idi eno bagisibye ennaku 9 era asibye nnyo. Nebu malusukabye ko ng'osiiba. Anyway tukwaniriza ku SB4 Media Tuggussa Enssonga. Omukulu wana aludde nga nnoonya. Nange ndudde nga munoonya. Ngira ngenda kusooka nkwebaze Mukunja. Waliwo project gye watandika n'ogikola era okyagikola. Shiba kubeera nga owangadde naye si kyangu weebale ebyaddala. Abamu tubikolako ne bitulemerera kubanga si omuntu abeereyo ng'alaba nga kyangu naye nze ku muntu ng'abibaddemu si kyangu. Ekyo ngenda kusooka nkikwebalize n'okubeera nga omusajja aterumaaluma ntama n'omanya nti nze n'omanya kino kyensobola n'oyogera weebale. Tulina Mukunja Atasera gye buvuddeko waliwo ka video ke yakola ne katambula nenkalaba mami wange n'akalaba ne mu following naye simanyi nti unfollowinga nagenda okulaba nga ate unfollowinga ne mudiza back n'asanyuka nnyo neŋŋamba nange okufollowinga omuntu asobola okusanyuka nekyo kankikwebaliza obale kusanyuka nga nkufollowinze back. So olunaku lwa yesterday mami waffe yabadde ku live ndowooza ensonga eyo newaba wagikoonako n'agamba nabadde ndawo nakupira kasimu n'agamba omuvubuka oyo bambi muleete mumubuuzeeko tunyumyemukko manyi naye takyenyumirizaamu naye obusobozi bwe bwakoma we yakoma era yagamba naye teyasoma
obanga mutasoma wagenda novaayo nokola ka video n'ogamba nti omwana oyo wagamba nti mami nze sigenda kukozesa ssente oba ki wabula njagala kusoma njiga oluzungu. Vidiyo eno ngikoledde Maama Fina. Maama Fina soogerangako ku linnya lyo mu bubi era nsaba mumuntagingireko oba ontambulizeeko vidiyo eno mpaka ng'emutuuseeko. Okwosa John n'essomero lye nabaddeko nga nzizizaayo ka last born ka maama wa King Shiba. But I was so disappointment okukomawo nga buli muntu ansekerera naye nga n'abaseka tebamanyi kyabaddewo. Twatambula bangi era ku ttiimu gye twabadde nayo kubaddeko abaasoma ennyo abamanyi n'oluzungu. Newe twatuuse wali HM n'agamba ku bagenyi baffe kubeeko omu ayogereko eri abayizi. Aga Katonda mu ggulu bonna baazingidde emikira mu magulu teri yavuddeyo kwogera. Nenvaayo ne ŋŋoma ne njogera. Maama Fina oyambyeko abayimbi bangi era ba TikTok bangi bakukaabiridde nga nti maama mpa ssente maama mpa kino mami nze sigenda kusaba ssente. Wabula nsaba kuba olina connection z'amasomero ne institute nnyingi. Bw'oba osobola okunnyambako n'onzizaayo n'ensoma. I will be so excitement mami. Uncle SB4 nkusaba akameseji kange taata okantusizeeko ewa maama. Enza novaayo omuntu omulala yenna asobola okunkwasizaamu awo just nzireyo soke njiga oluzungu nsobola mwana okugattako ku nsi yange kuba blood. God bless you so much. So nabadde ndi awo nankubira kasimu nangamba oba toli busy nnyo kuba alaba nyambala nnyo olumwa mpita n'omuyisa nga oba tugenda kusala jjuma omala webera jjuma yangamba oba tugenda kusala yidi bambi nko muleete mulabeko bibigire bino kyemanyi tubadde tujja natamanyi gye tulaga nange mulo abatulaba mwenna ku SB4 yenze Mukunja Atasera I am so excitement kubanga nabadde nze ontadde mu mmotoka nga ngamba ono blood akyola mbadde mweraliikirivu muko kuba yesesenga nze engeri ke tubaamu emiwunyo gy'okkubwamu kopi ebeere tuzoganyaamu wansi eyo mu ghetto kati nga nze simanyi gye tulaga naye ne ŋŋamba era obwedda omukono ngukokinze fiiti onkube eŋŋoomi nga nninda kulaba ng'ogikyamyawo esitegeera nkugwe mu bulago ffenna tutomere anti nze sisobola kugenda bwentyo naye munaye mukama wa kitiibwa I am so excitement. Thank you so much. God bless you so much. Okubeera nga blood nga abalala babagamba nti waliwo omukisa bwe gutireeta omuntu gundi n'agutuulira naye SB4 webale kubeera waddala mwana ate ngenda kugamba Mukunja oliko omukisa ebyaddala kuba gye buvuddeko ko waliwo Maama Fina omuntu gwe yayambako awo abaana ba social media naddala aba ku TikTok naye mumuyisaamu eggaali yali yama nagamba twali tutudde wano nangamba naye lwaki sisigaliza kulya ssente zange nga ngendako e UK ngendako e London ngendako kulya ssente nemugamba mami weeyagale kuba omuntu mulamu tasiima tagenda naye munange newuunyizira oliko omukisa ebyaddala omuzungu kyagamba atya okuba n'omukisa omukisa you are for the having blessing nobeera n'omukisa nga byokola bitambula nalaba abaana ba TikTok nga basabulaye kati nze nga bagamba Maama Fina centralaika zaawo abantu za kisiraani buli gwawa ssente abonaabona ne mbagamba kati you people Maama Fina agenda n'ayita omuntu n'amuyamba n'amuwa miliyoni 10 ng'omuntu gw'ayambye alina ebizibu bya miliyoni 2 okitegedde kati ate mmwe ne mwagala kati jjukira Maama Fina omuntu ne wakulaba bulabi na Maama Fina n'ab'ekika baakusuulawo ng'oyavula bonna bazuukira oli n'agamba nze namuyamba nze nakola kino atusudde kati obusente obwo ebizibu ne byeyongera bweyongezi kati n'ogenda olaba oli n'abamu n'azikozesa obubi kubanga waliwo abazifuna nga takoze like otegeka enteekateeka ennungi
kati gwe omanyi esente nyingi zisobola oba omukisa oba ekisiraani okitegedde kati ate gwe neweekwasa ono kati nabalaba abaana ba TikTok okuba nze oluusi waliwo embalaba nga bakola bulanda kati oluusi wemba nkubiddwamu mba ntegeera nnyo nembabuusaamu nembagamba kino kyemukola kikyamu kyolaka tutandise nofuna abantu abaagala ogigobesa mu Uganda naye nga lwa abantu bwe batyo abagikozesa mu nkozesa ate enkyamu ennyo so ensonga gyoyogeddeko nkulu ebyaddala ndi olina kubeera nga obeera ku mulamwa oba ng'ofunye akasente byonna byonna gy'okajje kabbajetingira bulungi kakukozesa ekyo kyobadde oluubirira okukola nakisinga okutugira tobeera ng'oyayanira okugula kamera nawokuba akasente nogenda mubitu badde manyi ngenda kukusanga oyambadde eshaliya ndeka munange ndi waka omwami alina okulaba omubiri Mukunja amasanyiza okulaba Mukunja yagamba ebyalavu byakwesibako nasanyiza okulaba nange mukama katonda mami ate ng'oli mutini eno nga nkulabe mukamera mbeera munene oba munene ebyo manyi oli faati nnyonnyonye nkwetedde naye nga nsanyusa okulaba oba kamera zitufaananya bulala tukwetedde yiddi neyanziza banna naye sooka osaleko emutugirye twaliza muli omululu nga neyanziza osanze bulijjo manyi ni mukazi ali awo nga manyi oli munene nnyonnyonyo nga simanyi nti olimu obwamanyi munene nnyo nange nsanyusa okulaba bwe bali kwagala bantu amina nnyo mami ono mwana ayagala abantu bannange era nga mbadde nkimwebaliza wano my god alina omutima omunene muntu w'abantu nze okuva natandika omulaba atunkana bantu ayagala oli nange mbadde ate nkulaba ng'omusajja omunene nnyo naye bamutusanyusa okukola naye nsanyusa obbalaba kwetedde Mukunja nga neyanziza kati ono yaŋŋambye neŋŋamba tuddawo oba leero olimba walayi mami mbadde sinayo kirooto okulaba kusisenkana mu bulamu nakulaba ng'olaajana nti oluzungu lwaleeta obuzibu ate naalukuba ate ndaba alwogera wendwogera nga bo baseka oba ye batabitegeera anti olwogera Uganda muli abaleera mujje mutwale enkoko zange gwe olwogerera mu bano abatamanyi buli lwayogerera oluzungu mubatamanyi bo balowooza tomanyi buli wendwogera bo nga baseka SB4 simanyi luzungu wama walaba gye twali eyo ng'oyogera nze nebinzibwako ate nze osinga ne kirasi olabika gwe wasoma nnyo Mukunja yasoma angambye yakoma mu senior 6 okimanyi mami ne senior 6 nagisoma naye kati we navaayo eyo tagaliza ensi nga we zituwuuba omuzimu gw'okuyimba ne gunninya kati nze buli woyagala ennyo ekintu n'osukka kikufuukira nakyo ekizibu kati nze okuyimba nakwagala nnyo nnyo nayagala nnyo oba owakabi kati mu kukyagala ennyo nga nsobola okukola buli ekyetaagisa okubanga buli kye baŋŋamba kati baŋŋamba woonywa enjaga banasooka nembiyimbako awo nga tebikwatagana ate nga neegomba kamiliyoni ne baŋŋamba oba kamiliyoni okolaga amaloboozi basooka kubwa njaga kati nze naginywa bunywi nga buli ke bandagako nti kano njaga saamanyanga nti erimu n'ebika olimba nenywa mpitirivu nnyo nze neddala ndabika nange nali ŋŋenda ligwa kati omutwe natuuka akadde nga neevaako nga sikyategeera ate n'abazadde ne banteekako depression y'amaanyi kuba nze taata wange wa ddiini nnyo yakulira eddiini eyo ebukunja mu buyikwe oli wa bukunja ndi w'ebukunja eyo esi gye banzaala kati taata wange nga bagamba mbu ffe twafuuka baana miyaayu nayonooneka mbu tunywa enjaga ng'ate taata wa ddiini kati awo neneekyawa ewaka bangobayo neneekyawa nenyiiga nnyo nenyongerera ddala nenywa enjaga okuggyako depression ereme kubeera ate y'amaanyi buli wendowooza ku bazadde kati awo omutwe ne gugatta nagenda okuddamu akategeera nga n'oluzungu lwe nali mmanyiwo lwabula ng'ebisinga byabula nga ndi muntu mulala nnyo omanyi oluzungu ludduka kuba nali ndumanyi nalumanyako nze nali edboyi ku ssomero nali edboyi oli wa kitalo nnyo nali edboyi ng'era njijukira nabyogera wakunyumunguzaako bunyumunguza nsobola obiyiga mami naye nze waliwo lwe baluntrainingako nga ngenda mu parliament
nasula Seebase nga bantraininga oluzungu nenkala nenga nti lazima ino ddugala banga parliament eyo boogerayo oluzungu kati gwe kyoba okola yogerako ebigambo nga 3-4 omale ffe tugende mu maaso nengenda ngambiyimba ntuuka ku parliament mukyala Kadaga n'atuula ne banga atandika okwanya ensonga SB4 amaziga gankulukuta nga bibuze ebigambo gye sibina nenkanula amaaso n'enzoliga mpaka sekuritari wange sewaabwe yali mukana abaga nti mukama waffe afunyemu obuzibu alabika bajjajja bazze negwe nkulaba ku live yo nzijukiza mukwano gwange twali tugende sijja mwogera twali tugende eyo netusanga abantu traffic kabada embozi njinyumya senyumya naye kati Mukunja ku luzungu lw'omanyi nodda gwe yatuuka ne mu S6 mami njogeramu ebimu mbambi juwa nze mba mpulira nga byenjogedde bituufu nze mbyogera bituufu naye simanyi obuzibu oba buli kuba biwulira nga mbyogera kubanga omanyi nze mami nesimba nawo okukulembera abayimbi mu Uganda Musician Association nga nesimbyeko ku bwa General Secretary naye era we baali batulwanyisa abo abatuula eyo waggulu abo akakodyo ke baleetawo interview y'oluzungu ne batuyita ku TV ennene era nga bamanyi kuba King Saha yali yeesimbyewo ku bwa president nga nze ndi ku bwa General Secretary kati ne batuyita tugende twogera oluzungu era King Saha yandekerera teyajja nengenda nfafagana nalwomu anti nze okulemererwa mbyonoona nenfafagana n'oluzungu King Saha ng'ali eri abirabira ku TV ye yalwewoma era we nava ku TV yakubirawo essimu yali tankubirangako ku ssimu mu bulamu yakubirawo naga alo yono Kibanda bannanga olukubye linnya mangu ojja ewaka nengenda nansalira enkoko 2 nampa ne sente nangamba webale kutukiikirira nene King Saha muntu w'abantu nnyo taata we bayizayo mukwano gwange oyo mwana akuze naffe taata wakola ku airport tuli batugende bweru nja mukulaga taata wakola ku airport obwana bukuze tubulaba Saha mwagala nnyo so Mukunja gundi yali eti eyo interview ku TV wagamba otya interview natuuka kati akadde kange ne katuuka nga bantadde akazindaalo mu maaso ne baŋŋamba you are for the introducing to the people awo nendutandika nogamba otya nembagamba I am so excitement for the people who is seeing the TV right now. Thank you so much. My name is Sempi Jadan, aka Mukunja Atasera. I am coming here for the post of the General Secretary of the WUMA, Uganda Musician Association. I am going to doing everything to see that for the music industry is so good. awo lwaki ati bakumma bannanga olwaki bakumma bo bagamba mbumbu nga bo kati bo we baba okuteekamu okuseereza kuli bo baseereza ne bateekamu nga n'alulya ate abo abalulya be basinga n'okwogera olufu naye bo tebabafaako okimanyi ekyo era nange kyenjagala Mungu wampa omukisa njansoma olw'osseereza kati nga wenjogera kuba bali abaseereza be bogerera ddala olufu naye lubulira awo mu kululya kati ate baluseereza batya oli ayinza okutuuka kati nga wetuli wani atandika ebyo kati obulira awo awo ebifumu ebigendera kati nze atamanyi bigatta supiidi kuba ebyange biba byakuleeta kimu ku kimu ndowooza oli alaba mangu nti nkubyemu okaawo embogo ku ssomero gy'obadde nabakuyita oyogerako ku n'abayizi kati nno Maama Fina ekiyinza okwewuunyisa abantu balamu si balungi we twabadde tutwala oyo omwana oyo gwe twatutteyo kaana ka maama wa Shiba kati twakatutte ku ssomero twagenze bangi nga mulimu n'abamanyi oluzungu abeetenda mbu nawudde waliwo buwalawalo abo aboogera olw'esseereza kati tutuuka wali nga bakuba asembule nga bagamba abazze
mubeemu omu ayogereko eri abayizi bonna abamanyi oluzungu bazingidde emikira mu magulu teri yavuddeyo ne badda eri emabega nagenze olaba beesega mpola badda mabega nensigala woogu ngamba kati bannange tuswale bwe tuti ddala abantu abaze abaleese omwana ku ssomero muleme baamu yadde yasomako mune nga nvaayo nga neesimba busimbalaala nga ntandika oluzungu. And we get from the visitors. Thank you, mister. Can you go ahead? Yes, thank you. Hello, children. We. I am not for the listening. We. I am so excited to coming here. Are you also excited for the seeing me? Yes. And thank you for the writing of the books. Thank you for the being the good children. Thank you so much for the being smart. I am wishing you the good blessing for the God. May the God blessing you so much, all the children. Nagenze kulaba abaana baseka. Abasomesa nagenze okulaba. Nagenze okulaba omusomesa akola sign nga kati muddemu nti yes. Ne ka video sakalabye wabagambye eki. Nze mune babimpeereza. Wagambye oti. Nabagamba kati nasangayo abaana. Mwalimu omwana yali nalimba wakalenga mbazaamu amaanyi ng'abaana abasoma kati nga mulimu abaana abaafiirwa bazadde baabwe kati nempitayo omwana ne mugamba era nabagamba who is the children or who is not having the mother or the father kati ne wabaamu omwana ng'abaana bonna bamumanyi ndowooza maama we yakajja afe nembaga let the children coming here ne kavaayo ne kajja mu maaso nga kakaaba kati nga mpa abaana bonna essuubi nga mbazaamu ne mbagamba when your mother is dying that is not for the ending of the life because even me my mother is dying when I am young because my mother is dying when I was yeah kata now I was for the telling nembaga even me I am still erese and I am happy and I am doing my work and I am singing the music but the mother is dying so even you the children is when your mother is dying or your father is dying don't for the thinking that the life is not going kati nga mbazaamu essuubi obulamu buba tebukomye buba bulina okugenda mu maaso nga era mbawo ekyokulabirako kyange ne mbagamba now writing now kati ntambula nange yes omuntu the life is not so good but I am for the going in front 50-50 yes otambula kati ba abantu bava ne ku message jempa abantu ate bo ne badda ku luzungu kuba liri essomero kwe twatwala abaana ne bwana twabusangayo nga boogera luzungu nze nali njagala mbyogere na mu Luganda oba tebakusekerera abaana baaseka naye era omanyi obaamu olusereebo era abaana baagumaloza ne bagaa sereebo baatuuka ne bamanya nti sereebo kasitaze bo baaliko liri essanyu nti essomero lyaffe kuzzeeko sereebo bambi ekyoluzungu ne batakifaako nnyo naye era nabatunuulira ne ŋŋamba abaana abato beetaagamu abantu abagendayo ne babalambulako n'obawa kwega bafuna n'ab'essanyu ate obawa ekyokulabirako nti obulamu ne buba bukalubye si yenkomerero ya buli kimu. SB4 Media Tuggussa Enssonga kwe tuli mami wankubiddeko ku kasimu n'oŋŋamba bambi ndeeterako Mukunja oyo gye buvuddeko ko wali watunyiigira nempanika ne ŋŋamba bannange bami yatunyiigira nga nze nkulaba ku nnyonyi tokyapostinga kugenda UK simunyanga wa ondeka ne ŋŋamba nange yantwalira mu yannyiigira naye kyanzizizaamu bambi amaanyi n'oŋŋamba ndeetera Mukunja oyo ate nsiko mubuuzeeko so Mukunja yono muleese banne ensanyusa olunaku lwaleero omwana ono ndudde ebbanga nga mmulaba eya nga mmulaba omanyi ffe tutera okwetegereza ennyo abantu abalina kye bagatta ku ggwanga
bw'omwetegereza omuzuulamu ekitone n'omusiimu oluusi ng'akyali mulamu naye ebiseera ebisinga abantu balaba abantu nga ddala balina kye bagase ku ggwanga wamala okuvaawo ne bamusinza nti gundi yali alina kyagatta ku ggwanga ne bataliko mumukolera ne bamukubira zikandu ne bakola ki kati Mukunja ono ndudde ebbanga nga mmulaba infact okutandika omulaba era ku lwono omwana Shiba oyo mwana Shiba ninaawe ekizimbe katono naye ebiseera ebisinga bwe natuulangawo nga ndaba omwana oyo mulalu ddala nno mulalu owa ddala ng'akwata emmindi n'agifuuwa n'ava eno n'ayambuka mpaka ku roundabout ekibuye ng'agifuuyira awo nga mulalu ddala nga mu butuufu ye muntu gw'otasaana kuliraana naye ngenda okulaba nga Mukunja amulina ngenda okulaba nga ebintu Mukunja byakola si bya bulijjo omuntu okujja omuntu mu mbeera embi n'omuteeka n'afaana nga Shiba bw'afaanana bane nga si kyangu naye ebyaddala Shiba yoye yali bubi nenebuuza ono mwana akikola atya ye mu nsi yaffe Uganda mwe tuli ng'abantu bayita ku balalu babalabanga ebisiraani abantu bayita ku bantu abali obubi babalabanga abaakoma abantu bayita kugamba neyandibaddeko eyandibadde asa okuddamu essubi ne liggwamu kati Mukunja bw'anyuma background nti yava ewaabwe ayingidde enjaga ayingidde ebikoosi naye ate obudde obumu n'abanga naye asobola okulaba anywedde enjaga oba n'amusembeza omulalu yensonga lwaki namwagala ne ŋŋamba mwana kamufolowing entandika ng'omutunuulira nga luze tambikwirako nendaba ngenda okulaba Shiba munanga amugjeeyo ngenda okulaba Shiba afuuse muyinga naye nombu gyawunye namulabi kati awo kyenkugambidde nti abantu batukooya okuyamba Kamada waguze empale empya kyevula abantu batukooya okuyamba bade simanye empale ya Kamada mpya simpya ajiguze muwino wajigula ngenda okulanga abantu batukooya okuyamba ssebo tonzija ku mulamwa jesi neewunyiza obadde ompuuza nenga yidi yejeeyo ngenda okulaba omwana Mukunja ye omuntu y'omu ajjeyo maama wa Shiba nga bwakeera ku makya nojjayo omwana eyafuuyo kwegana ne ŋŋamba omwana ono omutima gwe nga gwa golodi okiraba ndowooza so mbadde mulengera bulengezi nga naye nengera bulengezi kati olunaku lwaluli in fact yakampeereza akavidiyo ka Mukunja ng'alaajana okusoma oluzungu ali mu Amerika mulwadde wange yakampeereza naŋŋamba yiraba omwana n'agamba nti ayagala omuyambi ayiga oluzungu jomba ndi ku live yange nanga nti nafuuka wa TikTok oli live ndi live manyo okubeera okwo ninja saamirira nenjogera tukimenya weekyo ngenda okulaba nga Mukunja ne Shiba beekuba olwekuba nga Shiba takyafaananikako wadde akatiri bwe kati neŋŋamba yiba n'abantu abadde bakolagana ennyo babatabuse eki kati kwe kwanguyirwa amangu neŋŋenda ku live yange gye nabaddeko neŋŋamba okumpeereza akavidiyo nga ayagala okusoma kati ngenda okudda ku live ya Mukunja nga beerwana ne Shiba kati neŋŋamba banne Mukunja noonya SB4 naye kwe kubeera negamba anditira Mukunja nga mukyo ekyasinze okumunjagaza yagambye Maama Fina ensi yonna ekusaba nenze sikusaba njagala ekintu kimu onfunire wensomera oluzungu nange nsobola okwogera oluzungu olulungi yensonga lwaki namutumizza wano so Mukunja olidde otya nga bami omusisinkanye n'ebyokwogera mpulira byampeddeko mwana kubanga mu bulamuzi mbadde sirinayo kirooto kusisinkana ku Maama Fina nga ndabanga buli kimu eki kubanga Maama Fina omutuukako ensi yonna eyagala tuuka waali abaakabi n'abaki n'abata buli omu ayagala laba Maama Fina kati nze nga nasigala kwebeerera eyo mu ggeto zange kukolako byenkoze ku nsi naye I am so excitement okeera nga Maama Fina mpulira nga ali mu kirooto nga bwenzogera n'enzuukuka wali olooseeko nga obala sente nnyingi ate ogenda olaba ozuukuse nga teziriiwo kati omutima guŋŋamba oba nnyinza ozuukuka nendaba nga tubadde mu bya kirooto wenakubidde kyona okugamba nti enkya ogenda kumperekerako Samueya kikyasoose okujjira mu birowoozo era mu mutima nasoose kugamba SB4 ntwala wate wabanga waliwo emiwunyo
kubanga nze buli muntu ampita ebiseera ebisinga gitera kubeera miwunyo lwakuba kati abapoliisi kati abeeyo waffe bo bantegeera nti oyo akubwamu nko ku njaga era wano we baba bampisa bulungi bagaa kati lwaki ate leero mwanywedde nnyo ate nze wemba nnywa ngeri ya buvunaanyizibwa olaba ne Shiba simukkiriza kundaba nga nginywa naye like nawulidde ne ngamba SB4 ayagala kuntwalawa era ne ŋŋuma bugumi era ndezaabe waka mbagambye wabaawo obuzibu bw'enfuna oba n'embula SB4 gwe muba musooka okuteekayo yaba avuddeko ebizibu byonna nga simanyi nti no ngenda kusisinkana maama olaba mami mullo naye kati akayaga ako tukoze tutya akayaga twafuuka baluganda tosobola kubeerawo nga tokataddemu mba sisobola obulamu bukya nagenda ewa pasita Bugembe nansabira namugamba mu byoba onsabira nenjaga nsabira ngiveeko nansabira nankwata omutwe nenkomawo ebirala byonna byeyasabira byatuukirira ye njaga oba teyagigamba Katonda saamanya ate enjaga ogyetadde Maama Fina agikugyeko mami oba tuyagala givaako kuba naye osobola kikugyako ekirema pasita Bugembe ekirema pasita bakiteetawo Maama Fina ekiba kiganye esaala yonna kijja wa Maama Fina yakisobola Mukunja tugireke wano bayizayo bagamba abaana abanywa ab'enjaga ekintu kyonna kizibu kivaako olumu ojja mpolampola ng'ovaako ekintu kyonna kizibu kivaako olumu ogenda ogiva kuba tusobola kukeera ku makyalo ga nti ogivuddeko kiringa bano benkwera ku mwenge bano balina abantu abatamiivu togumugjaako lumu omuwa eddagala agenda nga agusala ye mwennyini agenda nga agwetamwa naye bw'omujja ku kintu force kyaba alimu kuba yafuuka addicted ku kyo ekitegeeza tusobola kukwata Mukunja mu ddakiika 2 n'omugava ayinza n'okufa kati aba alina givaako mpaana agenda nga agyetemako mpola bw'oba toginywedde nomala olunaku owulira oti olubuto lunnuma entunuusi zinkuba mba sitegeera n'okutegeera mba sitegeera bulungi bigenda mu maaso mu nsi wenjinywamu wenjinywamu ndowooza nnyo ndowooza ebigattako naye ate wemba siginywedde obwongo ne bubasoba mba ndowooza bizibuzibu mba noonyereza nnyo byendaba oluzi nze noonyereza nnyo mami manyi onoonyereza ne Katonda nentandika omunoonyerezaako nembeeraawo nentandika okugamba kati Katonda yakola ensi nga nnungi kati ate n'ateekamu mulimu abakazi abeeru mulimu abaddugavu mulimu abawanvu mulimu abampi mulimu abasajja abafaanana ninga lwaki teyatutonda nga ffenna tuli kimu okugjawo enjawukana mbu oli mulungi ono mubi ne batandika bapasita ne bagamba nti ate kaakati Katonda ye yakola sitaani kati ate sitaani simanyi yali Lusifa nga wamaanyi nnyo mu ggulu n'ayagala okwewaŋŋamya mu ntebe y'omuloodi n'amusindika ku nsi kati netandika bigattamu ne ŋŋamba naye kaakati mu nsi ekituufu ani atujjamu Katonda yatujjamu oba sitaani yatujjamu kati nengattamu ne ŋŋamba kati ate Katonda okusindika eno sitaani lwaki teyamutta bussi n'atajja ate kubonyaabonya kati mba ndowooza ebintu bingi nnyo kati wenjinywa kati wemmala ate okuginywa kati ate nentandika okukuulingamuuko nentandika olengera ensi kati awo ne wabaawo abayomba ne bagamba abo abaana abanywa enjaga ye boonoonye eggwanga kati ate nentunulamu ne ŋŋamba abanywi b'enjaga ye babba amabaati abanywi b'enjaga ye boonoona enguudo zino faanana bweziti ddala abanywi b'enjaga balina obwongo obutwala biliyoni za ssente ezirina okuteeka eddagala mu malwaliro abanywi b'enjaga balina obwongo like nga ntunulatunula ne ŋŋamba kati awo ensi nendaba nze ensi oluusi ebiro okulowooza ennyo n'obwongo buno nga mbuwa yalinzeemu ntuuka nengattagatta ebintu ne ŋŋamba ate enjaga bagiwaayiriza oluusi kwegamba okuginywa n'obutaginywa kiriwo ekisinga okuwa amagezi okuginywa kyekikuwa amagezi wenjinywa ate mba mugezi nnyo kuno kuliko abali Abamerika abatamanyi nnyo Luganda tugenda kubeera nga tubabuuzaako mu lulimi lwe bategeera Oluzungu naani tulina Mukunja bamanyi nange otaddemu nze abazungu bawulirwa Luganda lwenjogera osotuwaayo era n'abalwadde abava e Bulaaya nzijanja abatebamanyi Luganda naye bawulire ndeka munna lwenjogeza atambule ku TikTok okumala emyaka 10 Mukunja yabakola interview mu Luzungu banne mundeke mwamanyiira
nedda kati ninyo abantu bakufollowinga bagambye abazungu tebanfollowinga bakufollowinga eyo just tubabuuzeeko tubabuuze akagama oluzungu kati Canada gye ngenda nenda kwogera Luganda ndeka nteeka oluzungu lwe kati Mukunja Shiba mukwatagana mutya Shiba mami ebintu byempiseemu ne Shiba oyo waliwo omwana wentuuka nentunuulira nempulira nga n'amaziga ganvaamu nasooka nendaba Shiba emakindye nga mugwi waddala owaddala yeyambula n'okweyambula era nga bwe ŋŋambye yatuulanga ku kizimbe wange ekatwe nga wabeera kati omulundi gwe sooka omulaba waliwo ekyali wange yali anvugako mu mmotoka ye ne mmulaba ne ŋŋamba ono ddemu ng'ali awo azinaawo we bakateeka ebitaala awaawo ne tugenda kati wayita ebbanga oba yalinga wiiki nziramu mmusanga we namusanga ng'atudde awo ku kkubo nga yenna afaanana bibye amabeere gali bweru kati ate nendabawo abasajja abaali bayimiridde ebbali nga bamukwata vidiyo nempulira ennaku ne ŋŋamba kati omuntu yeeyambudde ate mukazi ate gwe mu kifo ky'olaba engeri gy'omutaasa ate omukwata vidiyo nengenda nemuwa ssente nalinamu nusu 10 namuwaako 5 nafukamira naga mukama akuwa omukisa nayimbawo akayimba ka Yesu nenkwata n'ebitano bye nali nsigaza nabyo nembimuwa nze nentema nemmalayo saddamu birowoozaako naye natuukayo neŋŋamba bano abantu abalinga abagwi b'eddalu osobola n'omuwa ekintu nakusabira n'essaala ng'ate ffe abalamu abasula ne mu butimba bw'ensiri abasula mu mayumba ag'ebbeeyi osobola okweyagala ku nsi nomala n'omwaka nga toyogedde na kulinnya Katonda naye nempulira nga kinkutteko kati awaayita ebbanga nga simulaba nziramu okuddamu omulaba ng'ali lubuto naye era nga mugwi wa ddalu nga ndaba olubuto luli bweruti kati ekyo kyankako okumusemberera naye ng'era atambula abuukabuuka azina akola atya ne musemberera nga buli omu amutya kati we namusembera ne mugamba olubuto luno oli lubuto awo ng'avuma buli kiramu ekimuliraanye ne mmuleka nannema okwogera naye ne muviira kati mba ndi eyo nabisaalo era nga wayiseewo kebbanga mba ndi nabisaalo ndi kunywa bintu byange ebyo ŋŋenda okumulaba ng'ayitawo nga tali lubuto ng'olubuto teruliiko kati mu mutima nasooka kwebuuza lwaki ono omwana Katonda amunsisinkanya nnyo neŋŋamba kati leo kamulumbe naye kuba mukwatisa mpaka nja mukwata nsooke muggyemu nkosaamu information ne mutuukirira era nasookera ku kya lubuto ne mugana nakulabako ng'oli lubuto naŋŋamba mbadde nga lubuto naye omwana yafanga muzaala ne mubuuza olubuto olwo walugjawa kuba naŋŋamba waliwo omusajja yajja nantwala ewuwe nankozesa nenfuna olwo olubuto ne mugamba munno be muba nabo be musula ebweru oba muntu naŋŋamba muntu musajja konze abeerawa naŋŋamba abeera ku Busaabala ne mugaba osobola okuntwala naŋŋamba nagenda nawo ng'omwana afudde nga taliiwo kubanga nze ku bwongo mami nali mmanyi abakozesa abo abawala abalalu be balalu bannaabwe nze ku bwongo we nali ndowooza kati nga simanyi nti n'abantu b'obuvunaanyizibwa be tulaba mu ngoye ezitegerekeka ate bagenda kwaba abaana abalalu abali ku kkubo namukozesa ebyo naye nga kisoboka omuntu ategeera byonna nabyewuunya nnyo nange biliyoni asobola okugenda nemayira namuwaayo nga saddaaka namukozesa omulundi gumu namufunyisa olubuto kati munange ne mubuuza byali bitya nanga omwana twamutwala simanyi bansonderaawo ssente ne tutwala omulambo ne bagungo byewaka nze nengubalekerawo ne tuziika nenzirukayo nempulira nga sitole zonna zinyiga kati ne mubuuza kiki ekikusuza ebweru nabinnyonnyolamu awo ne mugaba singa nfunayo kaaluumu ke bataseera nenkapangisa ng'osobola okebakamu n'okufunirangayo ekyokulya osobola ova ku kkuba ku street kuno naŋŋamba nsobola kunze aya munange nga ŋŋenda nga nkwata nga njiyawo obusente bwange nga nsooka nfuna kaaluumu wemala ofuna kaaluumu nzirayo munoonya nga taliyo gye namuleke yenna bisaalu nga mbuuza abantu abaaliwo ne bagamba awo abadde nga asulawo ku kasasiro awo naye kati olina kgenda katwe gye banywera emmindi eyo gyali nanoonya Shiba nenoonya oyo omuwala nambula ne muvaako nali netambulira byange nenziramu ne mulaba ne muyita ng'era mulalu nga waali ne mugamba olina maama wo olina taatawo n'agamba nze mami yandekawo nga nina emyaka 6 ne mubuuza ate taatawo
nambulira amanya ga taata we naye nga sina wentandikira ne mugamba lwaki otambula nakufunidde akalumu ne mugamba olina baganda bo nangamba batuzaala abaana 7 ne mmanya kati mateeka bateekwa okuba waliwo abaliyo ne mujjako akavidiyo ne mugamba mbulira baganda bo olina ku baana nanga nazaalayo abaana 3 ow'okunayo oyo eyafa ne mmanya kati ono nsobola okufuna information esenga wano ne mulikodinga akavidiyo nenga mbulira erinnya lya maama wo mbulira erya taata wo mbulira gye wasomerako nga manyi nti engeri ke nina ba followers basobola bo bennyini ba follow okuzuula nti oba yasomako naye ne bampa for the information nga nkapositinga we nakapositinga ne baba omuwala yankubira nga ali Sweden nangamba oyo omuwala nina omwana we yagwa eddalu omwana n'amusuula eyo kati ne mubuuza omwana yani erinnya nambulira erinnya kati nenzira nga nina okuddayo mboze Shiba nti olina mu baana bo mulimu ow'erinnya bweriti we naddayo Shiba n'alimbuulira ne mugamba waliwo amulina abadde ng'amulabirira biki naye ali bweru yamulekera maama we mu kyalo nga ye Shiba tamanyi n'abaana wa gye yabaleka nendaba nga obulamu mwana bukaluba kati ne tumufunirawo kaluumu waliwo n'omuwala bamuyita Shifa bambi makula Shifa abeerawo ku Mubaraka ye yamuyambangako kuba Shiba ye yajjanga kati ng'obudde bwe bwonna yabanga atonya wansi ng'omukyala kati ng'oyo makula yamuwa ku paadisi nga yena yazimba kati n'ebigere byonna nga bivaamu amasira kati oyo omuwala nga yamuwawa ku paadisi yamuyambako kati tuba twakatandikawo omuyamba nenfuna essimu omusajja bamuyita Mr. Aids abeereyo nansana nankubira nanga Mukunja thank you for the doing webala omulimu omulungi gwokola naye do you minding when I am taking that girl for the full body check up ne tumukebera omubiri gwonna ne tulaba kiki konza nti sikirinaako buzibu nga bavuga amamotoka nga bajja lwakuba bansanga enjaga enkubyemu saagenda nabo ne bagendera makulu oyo Shifa ye yabawerekerako ne batwala Shiba kakati munange mami sitaani wabeeredde ow'ettima bagenda okutuuka eyo nga Shiba obulamu bwakyankalana nga yafuna obulwadde obwo nga yafuna mukenenya kati ate ku mukenenya yenna awona mwangu naye nga alinamu ate ebirwadde ebizibu ennyo abasawo bye batugamba ebisinga ne mukenenya kuba ffe twasinga kweraliikirira bwa mukenenya abasawo ne batugamba ate mukenenya ye temumweraliikirire nako naye alina tibbi ali mungi ali waggulu nnyo ne batugamba awo omubiri mukyafu nnyo kati wansi mu bukyala bwe yali nga yazibikira n'azimba ebintu ebizimbazimba kati ne batugamba ono omwana tagenda lwala agenda kutuka bukutusa afe bufi kati ate we nabirowoozamu ne ngamba ate Shiba waafiira wano ne bamutandisizaawo eddagala we bamuwa eddagala najja nalyo ne tuba naye ne tutandikawo nengezaako fisanga obudde oba naye kati ng'ate jjukira nkyapa nina akalimu kangaawo ak'endabirwamu ak'okutunda obulabirwamu nga nina nafunayo bukapito bwange ne nteekawo akalimu tusobole ng'ofuna gye tusasuza Land Road kati awo Shiba ng'abeerako ne makula kati oyo omuwala makula Shifa gwe yabanga naye bajja bafuna obutakkaanya buva mu kumira ddagala kati nga Shiba wagaana eddagala kuba awo ebyo ebiseera Shiba yali amira empeke 16 buli lunaku ku makya amira 16 ng'ekiro amira empeke 4 yempeke 2 olunaku kati nga Shiba waliwo waaliko wange omuntu yenna ng'alikooye kati ng'oli nga omanyi ebyabakyala oli saakimunenyeza kuba si ffenna nti oba ne calling nti oba olina okumanya we bakwata abantu nga yamugamba ogenda kufa tomira ddagala biki kati ne mugamba omanyi omuntu ono engeri ke yakavamu eno embeera si wakambuwalira kubanga ekisooka teyeeguye era yalina lwedde okudda ku street tulina mukwata mpola kati Shiba n'akyawa oli omuwala nga takyagenda nayo n'eddagala n'agaana olimira kati nga nze gwasigazaawo kyokka ate nze mba nina okugenda nzoganye tufune kye tunaalya obulamu ne bukaluba nnyo kati nga jjawo wenkolera awo waawe Makindye wentundira obulabirwamu bwange naye ng'oluusi agenda ne yebba n'anywa omwenge najjira mu vibe ndala kyokka ate mpangisawo bupangisa boosi waffe nga mukambwe kati nga Shiba ajja n'asooka azina amazina awo wonna n'akyankalanya akatundu kati ate wali bo batunda byadiweya bya buvunaanyizibwa nze ndi mu kayuniti ka bulabirwamu napangisa mmanju waliwo endabirwamu zitereka mmanju
kuba naye sina sente zipangisa guno muzigo gwawamu. Kati bosi n'amugobawo yaŋŋamba simugobye mu bubi naye ekifaananyi ky'omulimu kifa. Shibat newomubuulirira tabikwata. Kati natunulamu ne ŋŋamba ono omuwala kuba abasawo baatugamba nti we muba temuli lwedde musapootinga mmira ddagala talitandikako. Bekyo kyo bakitugamba baga walitandikako n'amala alisobya oba n'alivaako akutukira. Kati ate awo abantu baali batandise bategedde nti ndi ne Shiba ne ŋŋamba ono omwana waafiira wano abayaye bakyali bonna bagenda kugamba omwana bulijjo tafa ng'ali yekka lwaki afudde oli naye. Nali nina okuleka buli kyenkola ndabike nga Shiba oyo asooka aseetinge. Kati mukama gy'aleetegwa ekyandibadde ng'ekibi nekijja ng'ekirungi. Shiba we mulabirira awo atuuka afunanga omuwala ng'afuna laavu ku nze nga we tutuulawo nga tekanywedde mwenge nga kagamba ye kati ompa saddi. Nga kaŋŋamba kati nga nkwagala nnyo. Awo n'atandika okunnyumiza nanga kati mukwolaba nze bulijjo neetunda naye kaakati gwe oba osobola okunjagala nga ndekeraawo okwetunda. Ku mutima ne binkwatako. Kati awo gwasooka ne mugamba kale kati ŋŋenda kwagala. Ekyalo kyonna Makindye yagigamba yonna Makindye yagiyitamu bonna mu katwawo wonna wansi yabayisaamu eggaali bonna n'abagamba nafunye omulenzi anje. Ngamba nfudde bufi ngera buli ansanga ngamba Mukunja webase ku mulalu nembaga yabagambye mwebase ko banagaye nti nabagaye mwaga nti yatugaye muri mulaavu nenjagala otashiba nenga buli wembanga muto omutima gungamba tagenda mmira ddagala. Kati kye natuuka nenguma nengamba teri muntu atayogerwako nengamba atolaba mbeerawo nendaba omuntu avuma Maama Fina ensigwe omuntu gwolaba akoze ensi ayambye ensi. Kati nzaani olaba abantu bavuma Katonda. Kati nzaani nenga kati kansooke ŋŋumire buli kivumo kya muntu kyonna. Ono omuwala asooka atereere bwe ebivumo byabwe we biriggwayo kasita omuwala abanga ateredde neŋŋumira ebivumo nenkwata Shiba ne tutandika okuleppuka nga tugenda we tutuuka ku woteeri. Shiba n'ali emmere ku masowaani ng'abantu bazira woteeri. Ne tupangisa ne bamugoba mu luumu eyasooka ne tufuna luumu ey'okubiri. We twafuna luumu ey'okubiri omuwala yatuweereza ssente yalina eyo bweru bamuyita mu Namasaka. We twapangisa luumu we yafukako mu biyigo byawo abapangisa ne basenguka ne batugobya Shiba waffe nga buli we tutuuka ne Shiba bamugoba. Ennaku nenuma ne ŋŋamba tukoze tutya. Kati we tubeera awo n'atandika nga ampita mu laavu we n'aŋŋamba onampasa. Kati nga waliwo waazira eddagala nga nze siyomba naye soogera kigambo kyonna nga mpumbako emikono nga ŋŋamba naye nze sirinayo suubiri wasa mukazi atamira nno ddagala. Awo ngaddukirawo ng'agenda mu nju ng'alireeta ng'atuulira ne waba tannafuna amazzi alikubayo obukubi lirino ndimize ennaku nenkwata. Kati awo netandika nga newemba ntambudde nendekawo bendesa ne bagamba omumpeera ku ddagala mba ndi eyo ne bankubira nti aliganye nga mbagamba omumpe ku simu nga bamumpa mugamba alo baby oli otya gyendi nemugamba naye omanyi nze sobola wasa mukazi atamira ddagala bannaye baby kandimire daddy kandimire ngadduka ng'alijjayo. Kati nenkikozesanga enkwa ng'akakodiyo kaffe katulaapo kaffe ebyokunaaba era yatabukanga n'oli muwala munne nga mugamba genda onaabe omuwala taba mukyafu leede ne mugamba muganda wange omuwala amaze abadde abeera asula ku street amala emyezi 6 myezi 7 tanaabye gw'oyagala munaaza lwampaka nga waakamufuna tasobola kyuka mu lunaku lumu olina mukwata mpola muleke lwabaganya onaaba muleke. Kati awo ne musembeza ne tubeerako ffenna awo nga landiroodi tamwetaaga mu kikomera naye nga nze mukukusa ne muleeta ne tubeeramu ng'olwo njagala musitadinge bulungi. Kati we muleeta ng'okunaaba obudde otuuka oba okunaaba we butuuka ng'anyiiga nga yeeteekako empewo ne we ziba obudde obwo tezinnajja. Kati nze kye nakolanga nga nkwata amazzi gange kati nange era okunaaba si bintu byange nnyo ekiri awo mwakwatagana tugaye mwakwatagana nekamadanno bwatyo omanyi simanyi nnyo byakwerungiya nnyo mu bantu okunaaba ebyo si tetulina nnyo nkolagana y'amaanyi. Naye kati ng'oluusi mba saagala kunaaba ŋŋenda okulaba ate ne Shiba tayagala ne ŋŋamba ate ffenna kati nga nkwata amazzi gange nga ŋŋenda mu kinaabiro mba naakatuukayo naakagula ekinaabiro nga naye atuuse n'agage nga weeyambudde
mbasi neeyambula kati ngaawo ebinabiro biri bibiri nga mugayingiramu ekyo kati ng'ayingira kati nze agange nga kuba eno ng'anaaba yaba amanyi naaba nga ye anaaba kuba nze saanya ebintu oluusi kale onaaba naaba ennyo kati nze mba siwulira bulungi mu wiiki mba njala ne naabamu ennaku kale ennaku nga 4 nyingi ennaku nga 4 kati oluusi kale bino oluusi bakuyita ku TV n'oguma n'ogaa sina kyakola kamba naabire naye nga ng'endenganyirira onaabyeko nga tujja wano nga kedde ku makyera kyolamu tolaye nga nzijja siri fiiti bulungi kati okutuuka omutabukira wano gamba nti wamutadde omutadde kati tujjawo atereera byonna tubikola jja atereera atuuka tunoonya ekyokukola omulimu bamufunira omulimu gwa woteeri mbw akole ku woteeri ate tugenda otuuka eyo mbw aba woteeri balina amateeka agafuga ebyemmere mbw omulwadde woobwo obulwadde tebamukkiriza weereza mmere ebyo nabyo ne bifa kati n'atandikaawo nga obudde bwe obusinga yabumala ng'ayimba nemmanya nti ng'omuwulira tabyekako eddoboozi mweriri ne mutwala mu studio n'akola akayimba kaakasooka aka bayibuli gy'olina akayimba abantu ne bakaagala nga ku tiktok waawo n'okalaba bakakuba TV ne zizannya oluyimba lwa Shiba nga nze sinnazikubira ku ssimu ne mugamba naye Shiba olina omukisa ffe tutobye n'endongo mbadde nga nnyimba naye woba nga tomaze eggire ennyimba tezizannya neggwe wuuyo bali kuzannya oluyimba baluwanuddeyo ku YouTube bokka awo ne tukola obuyimba ne tujja tukola naye ennyimba ne tukola ennyimba ng'era ebintu obiraba bitambula Shiba n'atereera wuuyo afunye obulamu meetings abantu nze be nalotanga omumeetinga nga siba meetings kati okwosa jjo Alani Cruise ankubira angamba waayi omanyi nali ndi awo ndi mu ghetto eyo ng'ebintu bintawanya Spice Deno oyo nangulira iPhone kati nga sifunanga ku budde iPhone yiino gye yangulira yiino iPhone nali ndoote nga nziraba n'abawala abaasoma nali ndi eyo mu ghetto yange nga Spice agingulidde nga simwebazangako Katala nangamba Spice gyali tusobola okusoba n'odduka n'omubuuzaako nga tannafuluma ne mugamba ekirungi kati mukugenda nze saagala nnyoleka Shiba saagala nnyola obulamu bwange mwagala ng'omuntu gwe batankaka nti yagala naye mwagala ku mutima gwange era namugamba yambala mangu tudduke kati we twali tufuluma ne maama wa Shiba n'agamba ate nze mundese wano baana bange ko nze kalegira tudduke nga tudduka tutuuka Spice abasanyukira nnyo mukubasanyukira akwata sente azibawa nga bagamba bannange mugende mweyozeeyozeeko mukoleyo ka shopping nga basanyuka twakomawo mu mmotoka kuba Spice yatuwa n'emmotoka eyatuvuga tukomyawo mu ghetto bajja nga maama wa Shiba agamba oyo ye Spice oba si ye nga mpulira sikikkiriza bajja emmotoka babuukabuuka bakomeeyo we twatuuka esente yali azitaddemu zaali nnyingi ezimu yazissa mu kano kaleega endala n'azissa mu keeno ewaka baawunyawooko katini Mama we nasooka afuluma n'agenda ngadduka ng'abagamba Spice Diana mulabye amanyi twekubisizza ekifaananyi Spice Diana ng'agenda ayimba Spice Diana ng'agula omwenge we yagulayo ko nga jjanona Shiba ng'agamba Shiba tugende nkugulireyo akakoko nga bakkirira shopping yaabwe olwo nze simanyi nti etandise ffe twali tumanyi engeri kebuzibye shopping yankya yankeera bo shopping yaabwe teyalinda budde kukya banywedde omwenge mu makindi awo wonna down town amabaala go awo wonna buli we bagutunda bayiseewo maama anywera eri Shiba anywera eri Shiba yagamba kubanywera eri nti maama mulese wali ali gunywera wali ne maama naye agamba akuba asanze eri nti muwala wange naye ali wali ali gunywera wali bakyankalanyiza ekitundu kyonna nabadde ndi mu nju ssaawa 8 ogw'ekiro nga baleeta Shiba bamusitudde bwe bati engoye azifuuyisizzaamu bamuleeta nga bakonkona bonna batamidde baga serebu tumusanze agenda naggwa mu mmotoka wuno tumukomezaawo ganga yazze ennene nagenze otunula ku Shiba ne mugaa Shiba yeggwe owange gwe tutobye nga tulwana okuba obulungi bw'otyo woofaananye Shiba ne mbagaa kati mmanyi mumuzzeeyo gy'agunyweredde ne maama we Shiba oba kyekyo kyonsasudde genda nga bamuzzaayo ngenda kukuba Shiba nali nkukubyeko kati tambula ogende tambula situka kwata ekikomero ofuluma otambula ogende ye ani amuyingiza muno
fuluma otambule ogende. Shiba ngenda kukuba. Ngenda kukuba. Tambula ogende. Ddayo onywa omwenge gwo mpaka woliko. Genda onywa omwenge gwo mpaka woliko. Genda onywa omwenge gwo mpaka woligoko. Tambula sijirina bayibuli yo. Sirina bayibuli. Shiba we yazzeeyo yanywedde guli omulala fululizo ne maama we. Nga nze olwo mmanyi nti maama we nga kaaliye maama agenda budaabuda omwana. Bikwasa ennaku kubanga maama eyandiba avudde mu ghetto asanze omwana eyandibadde amuwa kansoli nga teyamwongeddeyo. Maama we yamaze naye okugukuba obulungi mbu ne beekubamu ne Shiba ne bayomba mbu maama sime yasemberedde bagaayi ba Shiba. Shiba n'amugamba bukyanga wajja oli mukunnemesa bulemesa genda weebake buno obudde si budde bwa kubeera bweru oli mukulu okuze nga batandika kwevumira eyo ku kkubo. Maama nga naye aserengeta mbwe wuwe we twamupangisiza yatuuse saawa 10 we yatuuse nga takyamanyi mulyango gwe muli mu kikomera mulimu amayumba mangi agabapangisa yagenze ngemu kwemu nga wagikuba gulawo abapangisa nga bakubira chairman ngaga waliwo omulalu atulumbye chairman nga akubira poliisi ngeddamu ebakubira ne bagamba mufune defense atuuke boffe tulyoke tujje nga defense agenda. Defense we yatuuse wali maama Shiba nga amuyisaamu nga beevuma nga beetwala. Essimu zaavuze ku makya nga baŋŋamba maama Shiba bamugobye mu kikomera. Kati nga mbeera awo awaka bandi awo saawa zaabadde nga we walabidde live mulaadde ku live yange mirembe nga Shiba atuuse ayingidde baamuleesera basitudde musitule baamusanze mbu yaguddeyo ku kkubo nga bamusitula abasajja abakulu babuvunaanyizibwa bazze banoonya mukunja nga bamuntuusaako. Ntunula ku Shiba nga Shiba mamisi ye Shiba gwe mmanyi amanyi gampeddemu ennaku n'enkwata neŋŋamba nga ntaddemu nga tugezezzaako ne mugamba Shiba ekino kyonsasudde ngambadde nwana tuba obulungi lengera woofaananye ne mubuuza gye wanyweredde omwenge gwe weka eyanywedde nti twanywedde bangi ne mugamba bonna engoye baazikozeemu ebyo byozikozeemu. Mami ennaku yannumye nenyomba ne Shiba neŋŋamba Shiba twawukane tambula ogende wano onaaba omwenge gukuweddeko komawo nno nangoye zo naddagala kubanga Shiba ogenda funira eyo obuzibu beekwase gwe. Shiba abantu beetikka enze kati neyo gye yali ekiro waliwo akalenzi akamukozesezza akakavubuka kasulaawo ku mubalaka era omukazi yankubira matumbi budde nze saakwata simu yonna ekiro omukazi nanteerako nezi message naŋŋamba ono omuvubuka alikozesa ono omwana awo kali awo wali teyamutwala na mulumu awo bweru awo waliwo ekibaawo baawaawo kati obusungu bwonna ne bunkwata ne ŋŋamba Shiba kati otandise n'okukola bino kati bagayi bagenda kuwa olubuto abantu ate bayombese ate nze mbadde nga mulaba nga ali olubuto ekimanyi nti mbadde nga ndaba nga Shiba ali olubuto tannafuna lubuto bunene abadde ageze bugezi jasi nti wali awaka tewaliiwo nti oba akola mirimu gimukuluusanya alya kyaba ayagadde kati ye kugejja okwo n'abasawo baatugamba nti eddagala eryo lijja mugezaamuuko naye nga abadde tali lubuto kati nentunuulira Shiba era we twabadde awo nze yatuuse yagaanye ofuluma ne yeebaka awo ku geeti nenzirayo mu nju ne neebaka kati akawungeeza ekisa ne kinkwata mu mutima ne ŋŋamba akano ne Shiba wange akomewo tuneesootinga nagenze otuukawo nga taliiwo ne ŋŋamba Shiba alazeewa kati nabadde awo kiro nga bankubira waliwo gaye yapositinze akavidiyo nga Shiba yeeyambudde yakakutte nakirera nkalaga ali mu nzikiza ne tujjako ennamba yeegawo ku TikTok ne tumukubira nga takwata kati nadde ndi awo nabawo omukazi yankubidde naŋŋamba Shiba ali eno ekajjansi ku paaka simanyi waliwo kirabu yange oba bagiyita yaŋŋambye kirabu ki nga ku paaka ali eno azina naye talina ngoye ne muga munkubira ekifaananyi okimpe nkakase nti yeye n'agimpeereza ng'engoye we yazirimu nga tugenda ewa Spice nga yabadde ali mu kaleega oba jampa yagigyemu yagisuddewa ne mugamba nsobola olinnya ne munona naŋŋamba linnyojje naye nze mbadde nziruka waka nva ku mulimu obudde bunkutte
nenninya neŋŋenda nagenze otuuka omukazi ne mmulaba ne mugawa Shiba aliwa nangamba obwedda ali waggulu awo twanoonyeza Shiba ng'ate era yayiseemu dda nga naawe taliimu ekiro nenkomawo seebasenze nga ndi awo ndowooza oba yalazeewo oba aliwa kitegeeza nakatonnamulaba sinnaddamu mmulabako era bazzeemu okwandibadde ng'okundaga bandaze ka vidiyo ke baamukutte ekiro ng'ali bwereere ng'engoye azisudde eri ne ŋŋamba Shiba oba gayi yeeyitaani nakalabyo kuno ku TikTok obulabeko ki My sisters, the seeing naye Shiba alina famire ye famire yagirina era mama we twamusanga eyo mu Katanga tokola bwoti Mukunja bw'oba omuyamba n'omuyambirira ku famire ye anti ke kali akakodiyo ke nabadde nkoze okitegeera n'omusitula n'omutwale wa kitaawe n'abeere wa taata we n'omuyamba n'omuwa obuyambi bwonna ng'ali wa taata we kuba senga afuna ekizibu kyonna anti mami nali ojjukira wali nali ngoba ku by'endagamuntu ya Shiba kuba yali tagirina ne baŋŋamba ndeeta ebiwandiiko gundi fotokopi ya taata we n'eya maama we nentuuka ku taata wa okutuuka taata wa Shiba naye asula bwe naye bw'atyo era ne maama we nali nnyomba ne ŋŋamba naye abazadde ozaala otya omwana n'abeera mwene embeera nga tomunoonyaako twagenze otuuka ku mukazi nga naye bw'atyo nga omunenyeza bwereere ne nejjusa lwaki tumunenya kati bambi ne famire buli omu byamukuba bibye naye ate mami Shiba waaba tanywedde mwenge Shiba aba muntu yakafaananyi kankalabe omutaawaana we guli Shiba bw'ataave ku mwenge ajja kufa kyetutamanyi kwe kuyiiya obwongo tumuwe eddagala ave ku mwenge mami limuwe bannanga obeera otuzadde buzaazi kuba Shiba waaba tanywedde mwenge osanga Shiba n'ogoba ntambuleko Shiba aba yeeyagaza yeegombesa anyumya n'emboozi ezigatta naye Shiba waayiwa omwenge mu kiwanga Shiba ng'afuuka ekizibu omwenge yekizibu mami ekiri okututawaanya ne Shiba era baŋŋamba ng'ebyali abu ne mbagamba li abu yesu eyinza obooke naye Shiba ono gwe mulaba waaba tanywedde mwenge aba muntu kyovula nze mbadde ngezaako nnyo mukugira omwenge ogunywa omwenge yeeguleetera Shiba ebizibu bw'aba tanywedde mwenge naawe oba omwegomba kati wuuyo yagenze eyo alimu yatabuse oba akavidiyo nakalabiye wawano ngenda kafuna SB4 magezi ki sometimes waliwo ebintu byowulira nowulira nga tolina na pulaani kuba kati ekisooka ye nga ye muzibu wa controllinga muzibu wa kufugika n'eddagala ennyini oyinza noddi mwana atalikozeseri okuva ku mwenge ate n'eddagala eryo bagamba nti eryo eddagala erijja ku mwenge era nawe gwoligabeera gwolima nti wotaba mwegendereza nyatoyinza okutwala bw'osooka n'olwala n'okomayo oba bwe lisesemya kivula nti ebiseera ebisinga abamu bayitega butezi n'oyitega omuntu lisesemya pwegali kuzuzula okumanyi ebigambo byadda ogaana ekintu ekyo nekikutama obulamu bwo bwonna kati ebiseera ebisinga bwoba oli ayagala ekintu bwomuga nti kwata eddagala lino linywe ove ku mwenge ayinza obutalinywa ayinza eddigaana wenadde mutega butezi nga tegedde oba si ekyo olimuwa nogaa nti okusigala nga tukolagana likozese ye omwenge n'ayita mu byayiseemu infact limala wiiki ng'emu nga limutawaanya wiiki ng'emu ate ku muntu naye amala n'ateera naye tejjukira alina ebirwadde bino ku muntu ng'obulamu bwe tebuli stede bulungi okiraba nali olaba ng'okulimuwa oba omutadde ku lisiki y'amaanyi anyway mami alimuwe Shiba ddemu afuuka omuntu Shiba waaba bamuwe eddagala ave ku mwenge nze mami Shiba waaba tanywedde muntu aba muntu naye obuzibu kasitayiwa omwenge mu ttama naye nze ndowooza ayinza n'okuba ayina ebiseera ebisinga mu nsi muno SB4 tulina ebizibu bingi nnyo ebirondoola abantu Shiba oyinza okwekanga alina ekimulondoola ng'empewo yes waliwo obuvidiyo bwenda bwa postinga nga zimulinnye ebisindiikirize saddaaka bino bagenda bamukozesa abasajja waliwo eddagala libagaba eri eriwo obugagga omuntu okwata omuntu olunaku lumu bayinza omumayiramu ebikweno omweyambuliramu yes ne bamweyambuliramu nga bamweyambuliramu kati kiba kyetaagisa Shiba nga mulabi ye mwennyini liiso ku liiso
Mukunja bwemba nina time namuleeta ebulenga ng'olwesande ne mwetegereza aba alina ebimukyakanya kubanga ayinza n'okuba agunywa nga si ye yeetuma agunywa okimanye kiri bwe kijja oba nkiyite ntya nga bw'onaabeera mu bulamu bw'ensi eno nti awali omukisa oyinza okulabawo ekisiraani nti ekisiraani buli lwe kiba kigoberera buli lwogenda okutuuka ku ssanyu lwogamba nti no ntuuka ku ssanyu wabeerawo ekyekiikawo buli lwogamba nti tugeze nkya ngenda kola application bagenda kumpa omulimu byonna adekulavu nekyogera nti oyinza okwekanga nti ngenda mbalala kufuna mulimu naye ate n'otabeeramu na pulaani gamba nti kansula embalala ku makya ngende nkola interview noga nja kukeera bukeezi oba otuuka mu lwera emmotoka nefuna accident nekoma kati ebiseera ebisinga mu bulamu bw'ensi eno tulina ebitulondoola emabega nga gwe buli lwoba otuuka ku chance eyo gamba nti mbutuufu wano wentuuse mmaze wateekeddwa okubaawo ekijinji kati siba ayinza okuba nga okunywa omwenge mulimu abantu abanywa omwenge lwa stress mulimu abantu abanywa omwenge depression nga obwongo kati nga bwowira ono balina depression nti bwe sinywanjaga sikola ki sibaawo ne mbaamu n'abanywa omwenge nga si gwabwe nga guliko ekigutuma nga yenga omuntu nga gwe kyevula nti ebiseera ebisinga omuntu anywa omwenge ng'alina ekimulondoola atuuka neyejjusa bye yakoze nalaba eshiba mu vidiyo ng'aga nti mukwano Mukunja nkulamidde ebyange byonna nga alinga alina ekimutuma agunywe kati oyo alina ekimutuma agunywe ne bw'omuwa eddagala ly'omwenge taguvaako oba olina kusooka kujjawo kiri kimutawaanya deni oyo komale omujje ku mwenge oba oyinza okukijjawo ekyo n'ataguddirako ddala n'agutamwa nga kiri ekimulondoola kimuvuddeko kati ebiseera ebisinga kuba Mukunja bw'anyumya background maama taata olaba tewali nnyo ssanywe tewali nnyo mukisa guli awo kujjako buli muntu abonaabona lulwe buli muntu azunga lulwe kati kiri ekikolimo bwe kijja Mukunja amuleesa amugee nti atubeere wantuyize wano kati kirina okuyingira Mukunja yeetamu eshiba atambule akole ki wandigambye nandi mwetamiddwa lwa bulwadde buno olw'okumira eddagala tamira kalina kiri ne kijja nekimu ekikkamu tigenda onywa omwenge kuba omuntu ajja kukola ebyo omusigazi akubye amayumba g'abendi ayonoonye buli kimu kyonna yeeyambudde oba olina mumuleka nze kyenandirowoozezza yandifunye obudde n'amuleeta ne twetegereza shiba kuba bambi alina eddoboozi eddungi n'omwetegereza tulaba ne tumujjanjaba n'atereera kuba tewali kitawona okitegeera tewali kitawona mu nsi muno kyenjagala obbannyonnyola era nga Mukunja bwe yagambye nti Katonda y'omu yasindika sitaani ku nsi ng'ate yali mwana we yandibadde yalina obusobozi obugamba sitaani tojja muki mu bantu bange Katonda y'omu yatonda emidde egyo gye bayita nti gya sitaani yandibadde ateekawo n'agikaza gyonna ne giggwawo Katonda y'omu ye yatonda bye bagamba Maama Fina w'amagini Maama Fina wa misambo Maama Fina waki Maama Fina naye era Katonda yalina amaanyi agazikiriza ebyo Maama Fina byasinza okitegeera so ebintu ebiri mu nsi muno ebituwonyaabonya abantu bingi naye omuntu kizibu nnyo okwezuula twakolako puroguramu naawe naye nga abantu bayige okwezuula ki ekiri emabega wa kino ddala mu butuufu obutabanguka mu maka tutabanguka n'omwami ono ddala tutabanguka lwa butaagalana oba lwa bizibu ebiri emabega nti waliwo abatusindiikiriza okutabuka obufumbo bukyankalane abaana babonabone bagende nga bapaala okiraba nalaba shiba nga agamba maama we nti olina okuddira taata ko maama wa shiba tonziza ekisiraani ekyo kyokka naayita ekisiraani naye gyali ali mu mbeera mbi so omuntu ayinza okuyingira mu life y'abantu n'akyankalanya obulamu so nkigamba nnyo abantu basebo ne bannyabo nti mu ddaala lyonna ly'olimu weezuule anyway SB4 Media Tuggussa Enssonga Mukunja nga tuzze ku kyokusoma kuyiga oluzungu abadde ng'akulaajanira ayagala kusoma kuyiga luzungu so Mukunja pulaani yo ggwe eri etya mu luzungu twala okukasa sponsor waffe agenda tuteekamu tyolire dodoyiga no mami for me
when I am speaking English, I am speaking exact English. But for the people of listening, they say the English, they don't know. So when I am seeing the people laughing when I am speaking English, I feel when I get a chance, I can going back and I study because very many people, Maama Fina, they come to Maama Fina. Maama Fina is helping them, but for me, I see money is good, but when I am getting the academics document, it is good. That is katirawo natuuka ne ngamba singa nfunayo omuzira kisa kuba nandigambye nti singa nfunayo omuzira kisa nampa ssente nnyingi bweziti oba nenkola eki nenzimbaga nene oba nengula amamotoka naye ate ndabanga wensomamu nko mwana nenfunayo akawandiiko kubanga waliwo emikisa egindeka waliwo wentuuka nga bya luzungu nnyo kati ng'ate ndaba wenkigattamu kati nagendako oko nabuuzaako okaawo nembuuzaako gye nsobola oyigira nagendako ali ku Kyamboge Adult School nengendako awo ku Buganda Road awo ne bambuuliramu ne baŋŋamba osobola okusoma semester emyezi 3 ne mbabuuza semester mba nsasula mmeka ne baŋŋamba semester emyezi 3 oba osasula $2.5 kati $2 ne mbabuuza nsomera bbanga ki ne bagamba waliwo abayizi abayiga amangu waliwo abalwawo ne baŋŋamba osobola osoma semester esooka nosoma semester ey'okubiri then esembayo mwe bakutikirira ne bakukuba baŋŋamba bakuwa n'ebiwandiiko oba ne bafunayo kakoosi ke bakwasizaako byonna babinnyonnyola naye era nga omanyi nti oluusi wali ng'okyagala mbadde nga ntya nayagala nnyo nze nali okusoma mbadde nga nkwagala nnyo naye nti oluusi otuuka nga n'abandikuyambyeko nga nabo bambi embeera gye balimu nabo tebeesobola so kakati bye bimu ku birooto kuba kati wali mami asobola okumpa n'agamba nkuwadde $2,000,000 ne ziggwawo era so ngate kiri tekiggwawo ate kisobola okunzigulirawo n'amakubo amalala nenfuna nemmanya nti kati njize kino mu mutwe mwekiri kuba bino byenkola saabirina we nabisoma nti bantendeka kino nzoganyamu buzoganya biva ku mutima kuli naye waliwo wootuuka nga tebagagatulaga ebyokola ebiri ku mutima nga bo baagala kulaba ku mpapula ezo eziraga nti watuukako mutendekero bwe riti oba n'otuukako wano kati mwana ebyo byonna bisigala byenzoganya oluusi emikisa egimu negigenda bwe gityo nange nenjireka neŋŋamba naye kannemezeemu kansigaleyo nga nkola nze kyempulira nti kyekyo ekituufu kati awo nze olwedde neebaza Katonda nti ekintu kyonna kyemba ntaddemu omukono kintambulira mu bantu bangi nnyo bendisiivinze sifunangayo muntu alina bumalirivu nga bwa Mukunja ye muntu asoose okuba n'obumalirivu nga kyayagala akola ki so nange ndirwedde Mukunja gwe genda wonna mu ttendekero lyonna lyolaba erinakuwa emirembe ndirwedde okuweerera mpaka lwonaamala amulwedde okuweerera mpaka lwonaamala ettendekero lyonna lyowulya lyoyagala tubeereko ku graduation ya Mukunja era nkutadde mu baana b'empeerera gwe olutuuka nti nawumudde nsasula school fees ng'ompa banka siripu nga nteekayo ssente mpaka lwonaamala okitegedde enso yes SB4 webale nnyo webalire ddala anyway SB4 Media Tuggussa Enssonga nawoza ensonga yo giwulidde omukolo kyabadde ng'ayaayaanira kubeera ng'afuna omuntu amuweerera dde yasome kiwedde yeeyamye agenda kubeera ng'akuweerera ofune koosi gy'owira mu mutwe gy'ogamba nti koosi eno bwe ngisoma enkolere engattako koosi eno gye nsomye engattako
wala kubanga obudde buyise sibanatera okuddayo ndowooza abaana baddeyo buzi nawe abakoosi abalala sisobola kukulimba naye koosi ziba ziyingira ndowooza buli time abaana baba bayingira ojja kutwala obuvunaanyizibwa ogenda osaba ekifo bakuwe nze azisasula sigenda kukukoowa nze sikoowa muntu so kyekyo mami toyanziza nnyo nga bantikidde era mami mukama akukuume nnyo obeerewo ku graduation yange bannange mami sigenda kukuswaza ngenda kukola buli ekisoboka mami sigenda kukuswaza bamakafaananyi nga tuli ku graduation ozza okutuwa speech olabagenyi bakuŋŋaanyaawo kisobola bagambaawo bannange I am so excited to telling you that Maama Fina is here as the guesting of honor. Guesting request, he has been for the paying for me school fees to the gwetomanyi nakumanya kigenda kubeera gwetomanyi nakumanya anyway gwetonomanya olwo lunaku kati n'olwokusoma lwo sinagenda kusomerwa naye kati ndaba graduation wali eri nga bantaddeko waliwo ettendekero liri egundi mutebyawe ngenda kubuuza ku mwennyina zoona tuli okufunira abaana zikoosi waliwo ettendekero liri awo ensambya waba wayiranye mukunja wabeera kati aba alina okufuna watajja mumenya transport lwakuba okusoma kw'ekikulu tekubanga kwa kito kukuwa emirembe osoma nodda n'okola emirimu gyo n'otayimiriza mirimu gyo mami ngenda kukwasa mutebi ajja kunoonyeza awantu awalungi w'osobola ngenda kusoma mami ngenda kufaayo ne bazadde bange tata ne maama mu kyalo Bukunja tata boogere maama Kayaga anti maama Kayaga yeyankuzanga mami afudde mami Kayaga yeyankuza mami Kayaga ne tata Maama Fina mpeeredde enzirayo ku ssomero ngenda kuddayo kusoma okuyiga oluzungu ne koosi bannange nze ndi eno sikyabitegeera mami neyanziza era nsaba obubaka bubatuukeko mikwano gyange bafaani bange bonna abayimbi bange mwenna mweba abayimbi betuyimba nabo nze nzizeeyo kusoma bannange naye ngenda sigala noyimba nnyimba kubanga baŋŋamba ebyokusoma byabakulu osoma nosigala ng'okola so ngenda genda mu maaso nga nnyimba n'ebitabo nga nabyo mbitambuza era mami sigenda kuswaza ngenda kusoma mpite bannange simanyi mami nyinza mukolera ki SB4 tunamusabira busabizi kuwangala kuba naffe byatukoledde onoonya ky'okumukolera nga buli kimu olaba nga tekimugwana kati mwenda musabira busabizi ssaala naye kati nange byannema okwesabira mbisabire Maama Fina kusikwe kukola emirimu eminene ddala tunemukwasa Katonda kati nange byange byannema okusabira ate nsabire ebya Maama Fina ng'ate yagugaba omukisa mu nsi muno waliwo ebintu bye tukola naye nga mullo okyamuukiriza nze ate simanyi byakyamuukiriza nze kyensobola kyendi bwakati ntandike bansange nga neekakampa walimbu Maama Fina Mukama akuwa omukisa akuwangaaze ng'abe waffe teyabawangaaza SB4 Media Tuggussa Enssonga bannange twewala bafere ba Facebook bangi nga tukoze programu eno ogenda kusanga ngola akwatte programu n'agyeditinga n'ateekayo ebinamba nambaawo ebikwatagana Maama Fina simanyi business loan simanyi biki piki agamantuntu ago nkubiriza nnyo naddala ab'ebulaaya abalwadde bange ab'ebweru America Canada Japan fuba nnyo okuwulira ng'owulidde eddoboozi lya Maama Fina si buli muntu gw'owulira amangu ago nga nti ono Maama Fina n'akuwandiikira nze mbanziramu abantu bayiza we mbaddamu namaloboozi mukimanyi so omutakulimba nti ngenda kuwa obugagga weereza ssente bweziti sooka omale okunfaamingira ddala Maama Fina omutuufu omutakulimba weereza ssente bweziti nkusindikira omukisa sooka omale okunfaaminga Maama Fina omutuufu ku nnamba ze kyevula twayawula ennaku zino wanterawo page nga yange ku YouTube. Genda ku YouTube ya SB4 Media onoonye Maama Fina ozuule so si buno bu video bagenda basalamu ajakala nga ine mukunja nga bakasazeemu kati wansi nga aliwo ennamba z'abafere nze siri ku Facebook ne ku TikTok ate bangi nnyo ku TikTok nako bayitirivu nnyo baŋŋamene ku Google nako kwe bali abafere so mbeera ku TikTok nga ndi live then bu video bwange tebuvaayo ne bwoba weetegereza ennamba zange z'MTN eya 0772 45 89 64
ne 0782951721 tuba twogera ku by'oluzungu nze waliwo ennaku zino wiiki ewedde waliwo abazungu abava Canada ne bajja kalina buziba bawulira lulimi ki tewayogera nabo nayogera nabo naye ŋŋamba eri okumanya nti Maama Fina expert mukugu ne bajja mpaka kuzaala kunoonya mwana nga omwami n'omukyala tuba makafayo ngobaaniriza batuuse nabagamba ensanyusa obalaba onoonye byonoonya sensoma yatwabalina ku airport ne babeera wiiki bali ku Serena bali mubitiibwa ne bakolako ne baddayo kaffe aka traffic yantukwata nga muliwa umala ntonkyaya tuli ku yidi yagenda okuntola ku yidi okulya oyagala nsiiba enjala gwe nesize muleta ekyokulya abantu bali ekiikya obuuziza ki tesobola lero olunaku lukulu baleta ekyenkya lero olunaku lukulu lero olunaku lukulu tulina okutandika bali kujja kundabako we bali kunkyalira njagala osome obeeremu omukisa osome bulungi eggwanga liraba omuntu eyeeyagaza infact bwonna atandika n'okusoma nakano kwoteekamu kano obudde bwako oyinza okubeera n'obudde nakakendera nako kayinza okukendera ngenda babbize ennyo mu bitabo kati shiba wanga oba kandabe shiba oloba onaamulekeraani banange shiba naye kusoma kuli ogendayo nosoma essaawa 2 basomera essaawa 2 naye ekisinga obukulu mami atukkiriza oleeta shiba bwanaaba bwe naaba wendi bajjamu etafuna eddagala naye lwakubanga engeri gyemugenga limu TB saagala mmale okuwasa TB ye bamujjanjaba treatment ya TB neggwayo yaggwayo era agamakerenda dozi neggwayo ne bamukebera ne bagaa TB kati ekyo kiwedde kati yasigaza kulina era kati takyamira na biweke bingi eriri lyaggwa yasigaza zino kati obulamu bwamugondera kati amira ejeji nga bakamutako nakati olowooza yagenze yamize kati nnaku bbiri tamira tebali misinga nawo etabbu tamira wamuteera ku ddagala ly'omwenge wamuwa eddagala ly'omwenge mami nga watuwadde omukisa SB4 mami anzikirize wenvaano ngende noonye shiba yonna gyali naye kati olaba empekeezi bakugamba kagwake kagutonnya oba oyino gimira kati ayinza okuba ali mu nnaku tamira oba okiraba talirina kubeera yalireseeno kati nnaku bbiri tamize kyokka gyali yaba mu vayibu kyokka ne bafaani babamusanga agattamu okwegatta n'abasajja agattamu mami yekiri kyoyogedde nti waliwo n'abantu ababi kati oli asanga shiba amumanyi bulungi n'obulamu bwe bamufolowinga naye mu birabo byonna byalina omuwa n'amugulira mwenge ate ne bameekinga suwa nti avaako n'amenkera ddala naggwawo kati nga twamanya embeera gyayitamu kati gwoba omuyambi otya ddala abantu bangi no SB4 bali ku mwenge naye nga tebalina ggunyo waliwo emizimu egitakwatagana na mingi mami bingi byolina otuyamba kuba mami we mu kutugamba mami yakyogedde najjo nga naye obulumi bumuluma olw'omwana we kati yanyonyodde nagamba mutabani nsaasira onsonyiwe byonna ebyabaddewo sanyu lya Spice Diana kyansuseko nga sikkiriza nti nsobola osanga omuntu oyo nze nali nafa naye mu kunywa ate saategedde nti shiba agenda kutuuka eyo naye omwana oyo taata we yagwako eddalu era naye ne bamukwata ne bamusiba busibi ne bakola batya ne bamutwalako naye ebutabika kati mami nga wampadde nze mami newo ngamba nti nze siwulira bubi n'omuntu omulala waaba obulamu bwe bukyuka mami akkirize ne wabanga tali bize nnyo aweeyo maama shiba ne shiba newe ziba eddakiika 2 oba 3 bawulirizeko kuba nze mami nina bingi byesimanyi bali abantu nabo balina ttaggali zaabwe nnyingi balina ebikolimo byabwe kyolaba nabadde empanzi era maama shiba olwamuleeta nembagamba kati abantu batuyambye bakuwadde akasente wak'okupangisa luumu tupangisiza emyezi 3 n'emyezi 3 wegiggwako tuzaako buli kadde tugenda batusabiriza anti abantu bajja batamu era sente ze baatuweereza nali nfisizaako emitwalo 8 era maama shiba yali tazimanyi kuba 8 nange nina bye nali nsobola okikolamu kati nefuna omusajja yali ng'atunda poloti babayita balukwaga eyo ne mugamba naye lwaki tonfunirayo akapoloti nga tekali wala nnyo nangamba awe bansonga ne munyonyolamu ne mugamba omukazi ono ali bwati nga w'omulabi kinaga omukazi ono nabalaba ne ku live
muleete. Omusajja n'atuwa poloti ematuggaawo. Poloti yali ya miliyoni 9 n'atugamba musasule miliyoni 4.5. Ate musobola n'osasulako mu kibanja mpola atwale poloti. Kati ngambaze nti akapoloti kano we tukamalayo. Giri emyezi 3 we giggwerako. We tunaba tetulina zisasula lenti mulala. Nja kukwata nfuneyo akasente oba tunaagula makooko oba bikookoko tukube mwako kapoloti. Nkwate maama Shiba mugambe awo yeewuwo teri ali kukonkona. Kati awo byonna ebitabuka kuba obulamu tomanya kiddako nange busobola okukyanga nina ebintu te. Nga manya awo bashiba balimanyanga nti oba tuzunze tukoze fujjo lyonna naye maama atudde wali weewali akapoloti kaffe. Era emitwalo 80 n'engisasulayo. Waliwo neyampeerezaayo emitwalo 10 n'omulala 10 giri 2 gyo nkyagirina gye giri nadde ngitwalayo leero ngisasule kawera akakadde. Kati no sofa akakadde ndikushuwa nti weekali era njagala kapoloti wekaggwa. Ebyo ebyokulentinga agende kuba kati yazaala abaana mbu abana 7. Waliwo neyatukubidde nga maama waavuddeyo yatukubidde n'aweereza n'ebifaananyi ng'afaanana Shiba mugana ne Buladi. Gwe bulijjo oli wanga banno bataawa bwe bati ate nga gwe mulenzi. N'agamba yampise mukono muganze siri mukodomiwo. N'agamba we nabikunyumizaamu. Ekitegeeza kapoti kw'osonda bw'otyo. Ne mugamba we nabikunyumizaamu. Yangambye we nabikunyumizaamu zikiriza nji nkumusisinkane we nabikunyumizaamu ojja kunsaasira. Tulina ebituzunza ku nsi kuno bingi. Ne baganda bange abalala simanyi gye bali. Kati nga mami Nwana akapoloti kaabwe kaggweyo kako tekali wala nnyo na Kampala. Batuulaawo manye nti abo ekyo tukiwummudde kuba nze nkimanyi nti leero tulina following era abantu batuwa naye nabo balina ebizibu byabwe nga tebakuwadde tojja kunyigira abantu nti lwaki temumpadde otyo ne wanaabamo ne wetinaaba nnyumba ya kibaawo awo esinga okuba eno gyasula ng'akadde konna bamukonkona. Kati ye kakapoloti mami era ketubaddeko bagende manye nti mukadde atudde wali Shiba baganda be mama wanaabako omusajja yakuwamuwaako namuwaako emitwalo 80 n'asiganga abanja 3 yagituguza 4.5. Kati waliwo yansindikidde emitwalo 10 n'omulala nansindikira 10 n'angamba sente zigatteko ne mugamba isoke era leero lwembadde namukubidde n'omukubira namugala leero bampadde emitwalo kuba kati mami bino ebintu byensoobiraba nabitunulamu ne ngamba wootuulira omukisa gw'omulala gwe tomanya gugwo. Kati oba oli awo singa natuulira omukisa gwa Shiba ate naawe sandikulabyeko okitegeera. Kati nzeke nkulabyeko wano kitegeeza ne bwebukya bino bisinga ssente. Nsobola n'okkeera n'enfuna ekizibu ababadde bagenda okunzita ne batuna ne baga mutabani wa Maama Fina wuuyo. Ekyo kyokka ne kitaasa obulamu bwange nga sibawadde ssente sikoze eki. Kati kitegeeza ate nze nfunyeemu nnyo. Kati Mukunja ekiriwo batabani ba Maama Fina tuyina representinga mu society gye tubeera. Ekifaananyi kye tuyina okubalaga abantu ekifaananyi kirungi si kukubwa si kuyomba. Olina kubeera ng'oli musajja mukkakkamu nnyo. Naye era nze mba mukkakkamu ate gwe kyonna omanya ate enjaga yenzikakkanye nnyo. Emmere nga nnyingi nnyo ate ye enjaga yenzikakkanyamuko. Ate nze Mukunja njagala nkuwe obukadde buno omaleyo poloti. Maama ya mukapataata mukama owe bubuno ogenda omaleyo poloti kyo ekizibu kiggwe. Kati wamukubamu makooko mukubeemu. Maama bannange mami banaye Maama Shiba ne Shiba poloti yammwe eweddeyo ebyokusonderera biwedde mami. Mukubeewo amakooko gammwe ne balance mukubeewo amakooko muyingire. Mami tweyanziza nnyo nave wa Katonda n'abalala bava wa Katonda naye ng'oli mulalamuko mami. Nze nkwebaze ntya mami. Ye poloti eggwe ewedde. Shiba agende yeyambulire eyakole ebintu byeyo. Mami tweyanziza nnyo mukwano. Kale mukwano yeyambulire eyo akuba ebikooko gwe bakubire bage muyingirawo mbakooyi. Mami ngenda kitandikirawo ngenda genda ngisasula eggwe tugulirewo amakooko gaffe. In fact wetuva wano njoba otuukira era byemba ngendako okumalayo kuba tuyiza posi aka video kano lando oli nakubira ate X1 nakubira
naye nze ati nze kati ate olaba nze ebintu byange mba njagala nnyo ebintu by'omu musana bino ebintu by'ensi ndaba abantu bebyemazaamu ng'oluusi obuntu obumwemazizaamu kati butono kati tugeze nabba tugeze sente za shiba oba maama shiba emitwalo 3 giba ginyambye eki kati ate laba maama Fina okitegeera kati nti w'otuula ku mikisa gy'omulala gw'olya butini naye ate ebinene byoba weefiiriza kati nze ngenda kusoma okitegedde kati okusoma ate kakati tekumanyi bya ssente okitegeera kuba kati wali ndi kuggulawo nzigi ndala nnyo za mu Amerika z'abazungu aboogera oluzungu kati buno obusente okitegeera nze ebyange bwente wembikola jasi nakkiriza ekyo kuba nze mami olaba ne ssente nali nzirabyeko dadi wange nze yalina ssente ne ziggwawo nga ntunula bwenti nga ndina mukulu nenzikiriza nti ssente bamwavuwaza dadi wange bamulukira olukwe lwangu nnyo nga bagala twala kibanja kye ne bajja baleeta akaana ne bakasuulawo ku kkubo taata mwabeerera n'ekyo ekisa ekitakoma anti taata ye muyambi weeyo ku kitundu kyewaffe bamanyi ne batamanyi ffe awaka twakulirawo nga tuli abaana 4 naye nga taata si yatuza waliwo simanyi oli yamulanda ku kkubo basuula akaana ku kkubo taata n'akwata akaana mama yali akagobyo oyo mama step aliyo naga omwana oyo agende tata nagamba omwana mumuleete omwana n'abeera waka tata n'amulabirira n'amutwala n'asoma mwana batuuka mu P6 n'amenka n'afuna olubuto kumbe bali yali ddiiru yaabwe ne bajja ne bakwata taata ne bamuteeka mu kkomera ne basiba ku taata nti tata yakozesa omwana tata ne bamusiba ne bamuteeka mu kkomera ne batutunza buli kimu nga ne poliisi ebirimu wetumala obitunda nga byonna ente zikendedde ziweddewo nga wasigaddewo ekyobugagga kamotoka ka taata ke yali alina omufere najja n'asooka asoma taata yeefuula looya ng'akuba ekikalu omufere yajja n'asooka asoma taata nti ono taata wa ddiini omanyize taata wange kasita oyogera ku mukama yeebazibwe ne sitookisi azikuwa kyekimwavuwazza akuwa buli kyalina kasita n'otuuka n'omukama yeebazibwe omufere we yamanya nti taata ategeera ddiini omufere yaleetanga busikulipusya baba buyita batya ng'agenda n'ajjamu ebyawandiikibwa mu bayibuli ne babikuba mu kompyuta maama Fina amanyi oluzungu akusinga ye sikuripukinga n'amuleetera mu kkomera n'abumusomeranga taata n'ayagala omusajja n'amugamba simanyi nze DPP njogera naye ngenda kwogera naye akube essimu wano direct bakufulumya ekkomera ko taata amiina omusajja n'agamba taata DPP yansabye $7,000,000 twali tutunze buli kimu nga taata agambye temuddamu kutunda ne tuddayo ne tutunda akamotoka ka taata obuto obwali busigadde awaka bonna ne tubutunda ne tuleeta ssente ne tuziwa omusajja nga ffe tetumanyi nti omusajja mufere omusajja yayita mu ddiini bannange sitaani akwata bayibuli ate sitaani amanyi ebyawandiikibwa asinga n'ababeera mu kyaki omusajja yatufera $7,000,000 mu nfu ekyembagamba nze SB4 ngamba abatunamu abandi bakukamera si buli ayita mukama nti ayina eddiini gendera ku kalicayo gendera ku buwangwa bwonna ye sitaani akwata bayibuli ako kampadde sitaani akwata bayibuli ate olumu tatuma yeetuukira yeesitukira kyevula tebaga nti nje diyingire eggulu ngamba tunulidde bwenti ng'olunkwaniriza abazikwata ng'oliwa oyinza n'okulinnyayo gwe ngenda kusookayo tuli waitufuwe bamalayika batufuuyira emirere Maama Fina gwe mugamba tajja kuyingira gwe nti emisambwa gya Maama Fina nja diyingira twasituka ku lunaku lw'okutataata ne tujjaawo erugazi ku kkooti ewaka ne bafumba ebitamu by'emmere nga bikoma eri ng'abantu bonna ekyalo kyatadde emirimu taata bamutako olwo ne tugenda otuuka wali nga gwe twawa $7,000,000 okumukubira essimu eyayogeranga Oluganda ng'ayogera Oluswayiri ayogera Oluchina ayogera Oluzungu twatuula bwe tutyawo ku kkooti ne basalira taata ne bamulagira ddeyo ne tutuula ffenna amaanyi agasituka ne gatubula nga tulinga omanye ebikoko bye bayiyeeko amazzi agookya emmere gye bafumbye mu kyalo nga teri yadde alina amaanyi agagirya nti baali bamanyi taata ddaku olwo taata ne bamuvuga bulungi mu mmotoka ya prison ne bamuzaayo
nesigala nga kati nze ebya ssente mami mbirabyeko era waliwo weetagenda kuntuusa n'ebyeddiini obitegeddeko n'ebyeddiini ffe twakola nayo noonekera Kampala tata yakulira eddiini yewaffe era baganda bange gwe Mami Fina baganda bange batambula ne bubayibuli baddiini nnyo naye kati mu kyalo era ffe baana emiyaayu nze mwana omuyaayu nze newaka taata we nayingira ebyokuyimba nanyiga nangoba nga nze nswaza ekifaananyi kyewaka naye omwana omuyaayu omuyaayu kati ssebo nze ansemu eyo ewaffe era taata waaba ayogera ne waba ayimiridde wantu abula kwerabira kubagamba mannya gasoosaayo gange Anyway, SB4 Media Tuggussa Enssonga emboozi ya Mukunja teggwa malojjo alina tujja ab'Dubai tujja ab'Dubai nzija wamma nzija nenga wanchawa munonye Maria ku 0772458964 njiddamu 0772458964 ne 0782951721 tujja tugendedde tujja munoonye mubukinga eddagala lyammwe tugendedde yagala Katonda wo nga n'eddagala olyagala yagala Katonda wo nga n'emisambwa gy'ogyagala yagala Katonda wo nga n'emizimu gy'ogyagala tugendedde Sitaani akwata Bible ayita Bible okubonaabona tugendedde ewa ndudde ogende mukasana banga kaweza kayo kati kalungi kasana twayoneka kwokyako eri doddo kagenda SB4 agendayo nnyo wamama nnyo nkwateko ku nnyonyi ofune passport tutambuleko passport ogina passport nagifuna wagifuna ogina ene ya bbulu njirina wamma ye atambula nnyo naye onaakayisaawo akantu akayaga kati awo mbasigende naye bwe batondayo tolina Anyway, SB4 Media Tuggussa Enssonga mbere bulungi oyogera nani Njogera ni Maama Fina Bulenga engene muraza sente ku wamujjawa ku Facebook kadabe namba abade navuddeko anti ogirabe eno si namba ya Maama Fina wawe gavumenti otuyamba senga nedda tofaayo bannange bakubba Kusaba kwa banji n'okusala ku lugendo n'okutangira ku bafe abasusse mu kwerimbika mu lya Maama Fina berimbise mu linnya lya Maama Fina ku Facebook abo bafere abeetaaga obujanjabi wamu ne kansolingi akusande omusanga mulenga nga bulijjo okumanya ebisingawo kubira Maama Fina ku noti 782 95 17 ne ku noti 772 45 49 kagamunya yaffe Tuggussa Enssonga